kyagala kukola beesawo ntuzi. Thank you. Amasiikini b'ekyalo kino banna. Welcome. Kyali wange. Nange simanyi. Mpozi ono kyali wakatufunire ku magezi. Nze ndi mufu. Oli mufu naye nyina ddiiro. ddiiro kyali. Ddiiro. Ebaluka. Ebaluka. Kaakati. Mulabye kukyambuka. Kukyambuka ekiveeri mu bikomera by'abagagga. Saidi z'emunyenga awo kukyambuka ng'oyambuka waggulu awo. Waliwo ki? Mulimu omuzibe atera okutuulawo. Oyo jjamu oyo. Oyo abeera n'ekibboyi n'ekibokisi amuteeramu ssente. Kola mwana. Abo abayayi baba ne ssente. Tetusobola kusiiba njala ng'oli omuyayi aba ne ssente mu bokisi. Tugende. Kati tumuyiiza muntu ki? Kati mumwanyi kye tugenda okukola. Nze ngenda kutuulamu obutooli then bwe tumala tuzeeko. Nze bokisi ngenda gikuba yonna ngenda nayo. Tetukuba bokisi ya musajja. Tugende ne bokisi. Tutoolemu butozi zirimu tugende. Oyinza okutoolamu ekitono ng'ennyingi ze zisigaddemu nanti. Ojjukira talaba. Tugenda kutuulamu butozi nga bwe tutambula. Kale waliyo abantu abayita ku kkubo bayinza tugende temuwala. Tewali tugende. Mwana mumanyi. Kati ani azose? Ninakulaka bokisi. Bagenda ffe twagala kusooka mwasooka ggyemu ssente. Tugenda kunyakula bunyakuzika bokisi tugende nabwo then mumukole ki? Naye gwe sikwesiga. Oyinza okutulyamu akanaana. Okyali simwesiga. Togeza n'obaka bokisi. Neda sigende. Ati lwaki tugenda zikulamu? Tugenda kuseka nawange wadde ogenda. Kati mugenda kujja nga mungooba. Then tutuuke nze ngenda kufuna wenyimirira.